Minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija asinzidde mu kutongoza olukiiko olukulu olujja olw'ekittavu kyabakozi n'alaga obwennyamivu olw'obwa ssemugayaavu obukyamaamidde bannansi mu kwetegekera nga bayita mu kutereka. Naye buli muntu yenna yiga okweterekera akasente. Ensente z'oba ofunye zonna leka kuzirya n'ozimalawo. Weterekere, waliyo obulwadde mu maaso, waliyo okusomesa abaana, waliyo okukola ki, sente ezo osobola okutereka mu ngeri bbiri, ayinza tereka mu kaashi ng'ojja mu gundi nga mu NSSF oba zitereke mu asset. Ono mu kwogera kwe ategeeza nti okutereka y'engeri yokka omuntu mw'ayinza okuyita okwetegekera era nga n'owasinzidde n'asaba olukiiko olufuzi olulondeddwa okusala amagezi ku ngeri gye bayinza okulaba nga baagazisa abantu ba wansi okwettanira okutereka. Eyokusikiriza abantu okutereka ssente zaabwe mu gundi mu kitongole kino ekya NSSF including abatali employed, self-employed people, nekolera gyange nvuga boda boda. Wabula ng'eggwanga likyatubidde n'omuyaga gwa ssennyiga kolona ekiviiddeko n'ezimu ku kampuni z'abamusiga nsimbi okutandika okwamuka eggwanga lyattu Uganda, Kasaija ategeezezza nti kya nnaku kyokka abagumizza okusooka balindeko kubanga ne gye balaga si walungi. Because no one ogenda ebintu si birungi mpulira mu Amerika oyo naye waliyo ebizibu mpulira Bulaaya eyo sinaba kugenda yo naye nfuna ripoota nawo si walungi. Ssenkulu w'ekitongole ki NSSF Richard Byarugaba asinzidde wano n'alambulula w'olukiiko olukadde we lubadde lutuuse nga terunnalekulira. When the last board was put in place around 2015, the assets under management at the time were about 5.5 trillion shillings. They have left us at about 15.6 trillion shillings, a jump of almost 175%. Olukiiko olulondeddwa lwakukulemberwa Dr. Patrick Kimboowa nga lwakutuulwako abantu 12. Farida Nakaiza ne Jackie Nantale, BBSKATI Gambuuze.